olunaku olweggulo batuwadde bu tips abakyala tukola obusungu ate ebintu ne biberanga bigenda kwononekera abaana ne batugamba nti munnaye omwana osobola muteeka ewa jjajja naye nga bw'ogenda omulaba mugenda mwenna babiri tugenda wekoyinza okusangayo ebyedda nodde emabega omumanyi yatuuse dda omukyala Susan Makula Nantaba Bujjingo nsaba olamuse kubatuwuliriza tuwuliriza tukubuuzaako munyere ya Mukama Yesu Kristo nanga tukkiriza nti awo oli bulungi byonna ebitatambula bulungi still mwesige ajja kuba bitereza era abakyala waliwo yaŋŋambye naŋŋamba nedda abasajja abo tuba twabakyawa gwokimanyi kyawa omusajja omwana muleke gwe wamukyawa omusajja naye omwana yeetaaga kitaawe naye ekintu ekyo si kyangu olw'obusungu n'oluusi oba ogamba nange kamulumize wano naye ate omunange olumya mwana naye ate wetudda ne mu bantu abakyala teri mukyala agolokoka ku makya n'ayagala azaala abaana mu basajja ab'enjawulo teri mukyala ayingira relationship ngayagala azale yave yazale mulala teri nayingira relationship ngayagala eggwewo abasinga bayingira nga bamanyi kiyinza ogenda paka mu bufumbo n'ebizibu ne bijjaawo bye batasobola kunnyonnyola buli muntu so naye abaana bano mubayita amannya abakazi bayitibwa amannya omwana ono azaaliddwa osobola okuba nga ggwe si bwe wayagala naye Katonda takola nsobi ekirala omukazi teweesalira musango byagaana bugaani nawe oyinza okuba olina ensobi zo zewakola naye wali olina kyoyagala oba kyosuubira ne bitavaayo bulungi nga bwe wali oplaninze sooka oyogere ku ekyo ekintu ky'okwesalira omusango abakyala bangi by the way ndowooza n'obusungu obumu bwe badisplacinga ku baana kiva kukwesalira musango n'obeera nga you're going through those emotions. How can somebody handle that? Ekisooka kwe kukkiriza nti ensobi yaliwo ensobi naye gwe kye wali oyagala mu relationship oba gwe wali oyagala okuzaalayo obuzaazi weesalira omusango ne bw'oba si gwe wali oyagala okuzaala obuzaazi byakera bukezi ne bigaana weebaze Katonda wakola ky'osobola okukola gwe patio gye wakola yaggwa kati obusungu tetubusaate ku mwana n'ekirala abantu beesalira omusango olw'abantu be babeera nabo society mwe tubeera omukazi bw'ozaala omwana omu bagamba basobola okwogera lwaki yazadde tannafumbirwa bikomaawo bw'ozaala owokubiri n'oyo omusajja ne mwawukana ofuuka malaaya byeyongera kati abaana babiri mu basajja ab'enjawulo abantu bakulabanga omuntu omwenzi omuntu malaaya lwaki walekawo omusajja lwaki wakola kino ne batamanya nsonga lwaki oluusi wakito oyinza okuba nga teyakukyawa gwe wakyawa nga relationship yali abusive baali okutulugunya si migo gyokka oyinza okizuula nga mubadde mudeti nga akola ensobi ne webaka naye nini okizuula nga ntasobola beera taata w'abaana bo naawe tasobola beera mwamiwo ng'embeera ze togenda zisobola so bw'ovaayo abantu bano abatwetoolodde batuleetera okulowooza nti obubi bwaffe bwenkana bwa sitaani tuli sitaani tetwalowooza lwaki tewalowooza ku omwana bamuzaala lwaki omwana tebamuzaala omu yekka mu kika wabawo ebigambo bingi ebyo kati mu kusalira omukazi omusango aba agwesalira naye n'atandika olabanga ndowooza obuzibu bwali ku ye yalemererwa African society okuva edda abasajja tebatwalibwanga lwakuba kati nti wazzeewo kino ekyabakazi balwanira eddembe ly'abakazi bakola ki kuva dda abasajja baabanga nga baba jja mu bintu ebimu omukazi always gwe abanga n'ensobi mu bufumbo bwo obufumbo okugaana blame edda ku mukazi nti omukazi yalemereddwa ng'ogyeko society naye kiri bibiriko nti omukazi omugezi azimba amaka go omusirusiru yagamenya kati ojja kusanga nga society ekikuteekako naye nga ate tebajja kuwuliriza abakyala abamu tebayo ennaku zino twogera mukazi avayo n'agamba nze namukyayo lwa nsonga eno luli bali teboogera kati bw'abanga yazaala abaana asobola okunnyonnyola omu naye ate n'omu gwannyonnyodde n'akitwala ye nga bw'ayagala kati abakyala bano tusooke tubayambeko okubanga tetubasalira misango kubayita mannya n'abaana bayita amannya simanyi gwe bayita mwana wa kibi mu nsi
Otubanga fena twatondewa mu kifaananyi kya Katonda. Era omwana w'ekibitali. Omwana kati ekintu kyannema otegeera nti omwana azaliddwa nga tebabagasse atwalibwa okubanga mwana wa kibi. Kati bwe bamala obbagatta omwana ono mumuddamu ne mumurineminga muddamu ne mumutuuma erinnya eddala abakikati mubeera mwamu branding unfairly nti ye teyamanya ku decision ya muzadde. Yes. Katonda ye yamuleeta ate kiri nnyo mu madiini be bagamba omwana w'ekibi naye ate be bagamba Katonda yakumanya nga tonnatondebwa mu lubuto. Byannema okutegeera lwaki tuyina kye twagala ekirala ne tukirondamu so bwekityo. Naye abantu tugezeeko okubanga abakazi bano tetubalabanga abalemwa abalina emizimu abalina sitaani bo bennyini basitaani bamalaya benzi. Kati embeera eyo yonna bwejjawo bambi teyasalawo naye yagenda mu relationship ey'okubiri nga agezesalawo bakuluno binaakola. Kati mu kugezesa okwo bambi gy'asanga ate era amumenya omutima kati abana naaweza bwe kidda ku musajja amwagadde ne muyingiramu ab'eŋŋanda tetwagala mukazi yazaalako tuletaano omukazi yazaalako baŋŋanda kati nga be bateeka mu musajja nti omwana omukalikali babiri ofaaki so teri agoloka ku makya n'asalawo oba n'ateekateeka na planninga okuzaala abaana mu basajja b'enjawulo. Relationship egaana bugaanyi kukola neyesanga ng'ekyo kizze. So abakyala ate ne tudda ku ffe abakyala abaana bwe baba bali oli nabo nga tonnafumbirwa tula n'omwami mulabe engeri gye mugenda okuzaamu abaana bano. Kati obusungu obusewali oyina omwana w'omusajja oba abaana b'abasajja b'ogenze nabo mu bufumbo ono oba tonnamuzaalira oba omuzaalidde mutuule muteese babiri ku baana engeri gye mugenda obbakuzaamu omubuuze kyalowooza ku baana okumanya taata waabwe. Yesita oyinza okugamba nti tekimukwatako baana booli ye muntu gw'osazeewo okubeera naye ate yagenda obeera nabo. Ayina okubanga ayina opinion muleke akubuulire kyalowooza oba kyalina ku mutima. Bw'awulira nga ali insecure waliwo abasajja bagamba nti nze abaana nja balabirira si nti alina ssente naye oluusi atya nti awo omusajja oli bw'anaayingira mu bulamu bwabwe wagenda kubaawo ko emiguwa okusika emiguwa awo kuggwe especially omukazi ogenda beera wakati abaana bano babeere nga abantu ababiri abasajja batandise okkoonagana tetunnatuuka ku mbeera z'abazungu abasobola okubeera nga omusajja asobola okujja ne kunjiyo n'akonkona n'agamba kimye ku mwana amutambuzeeko. Mbeera simuwadde gaapu ku oba nkiyite kunyigiriza oba kuba kati mbeera muwadde obuyinza okusalawo anti ye taata waabwe kati bw'oba wakkiriza n'omufumbirwa kati ye taata waabwe era ayina opinion ku baana bwe baba bali mu nju ye. So tuula naye muteese gwe wenyini omugambe bw'aba takisuggestinze kisuggestinge mugambe nsaba tufuneyo akaseera tutule twogere ku baana bano be najja nabo tugenda kikola tutya luli mbadde njogera ne taata waabwe n'aweereza ku buyambi kati nkikole ntya. Bw'asalawo nti saagalira ddala communication between you and that person oba wadde ye okubeera nga acommunicatinga n'abaana bano tuba tugenda kikola tutya. Awo oyina omutuuza n'omugamba abaana bano oli taata waabwe naye nze okwogera naye kisobola osalikako kubanga oluusi aba atya buti aba n'entiisa nti bw'onooyogera n'oli omusajja laavu eyinza oggolokoka. Bwebujja bwe twatandise nabo nti laavu eno eyinza oggoloka kyatya kati gw'olina omulaga muteeke omutima gwe guwummuze omugambe oke naye ate abaana bano ye taata waabwe tukoze tutya nze nsobola olekera okwogera nabo okwogera naye nembeera nga bayita muganda wange kale ye okwogera n'abaana bano nejjukira ate oli nabo mu nju bwe kibanga kimenya batwala ewa jjajja abeere nga yakommunicatinga n'omusajja directly kubanga abaana bano batuuse okuba abantu babeere nga tebakuttira bufumbo bw'oba obwagala bw'oba okyagala kukuza baana bo omusajja mwesonyiwe byombi osobola obifuna naye ate oyinza osanga wamu nga tonnatuusa bifuna byombi omusajja nga si oyo kati ng'olina mu kifo kikyamu
abaana bakyali bato bakwetaaga gamba tabaagalawo kikulu nnyo okubeera ng'osobola okulaba kikyo weetaaga ku byombi n'okola priority not essaawa zino priority yo kibaana oba bufumbo bwe buba bufumbo naye abaana bano ate tubanyigiriza lwa bufumbo bwo bateeke mu kifo ky'ogamba nti wano bali safe bali ewa jjajja obuyambi butuukayo bw'aba omusajja tayagala naawe oyogere nabo then oyo ye ogenda muta okusikwe kuva kino ekintu nga bakyala bagamba nze ebyabasajja nabiviirako ddala nabifiisa yaddamu awo n'atomera awo nedda waliwo agamba okukuza abaana nga akooye naye ate waliwo n'abaana nga bakulu naye ne baba bakulu bannange omusajja si ye mwana tetwegumya nti tetwetaaga musajja oyinza okuba omwami omwetaaga naye weegumiza mu baana bw'oba oyagala kukuza baana era ne bw'ofumbirwa osobola obbakuza kasita obeera nga waliwo enteeseganya wakati wammwe omusajja ono mulambululire ebikwata ku musajja exiwo abaana bano abadde ayogerezeganya nabo atya abadde abafuna atya omugambe twayawukana naye mbadde nkommunikatinga naye ku lw'abaana bano yabaweerera yakola buli kimu mu bulamu bwabwe mbeera sikoze lugambo nga ebintu biyinza okunziriza backfire at some point tekisobola era ekinaza backfire n'oba tokyogedde akizuula era ne kizza naye omuntu teyeetaaga kubeera ng'ayinamukko yagamba oba kati bali kuki oba kati ayogera naani kati ate n'omukazi naawe bw'aba omusajja akukkiriza nti nedda yogera ne taata w'abaana tetulina gye tubateeka naye ate naawe olina okuba n'amagezi saba katonda akuwa omwoyo w'amagezi oyo omusajja abantu bonna abakyala ekibazizza ku basajja eyakadda nnyuma ako ne baagala abasajja abo butateekawo limiti mu bulamu bwabwe nti ono omusajja akomawa wadde taata w'abaana bo sibbaawo kitegeeza essaawa z'omukubira ne zakkubira ze musooka okuteekawo omugamba ndi mufumbo kirambulula ekyo ndi mufumbo era tukolagana lw'abaana bw'aba ayagala buuza abaana bwe bali muwa abaana be ayogere nabo so teekawo obudde ogambe nti nkubira wakati w'essaawa zino na zino ate kyandibadde kirungi nnyo nakkubiranga ng'omwami waali ekintu ky'essimu kino omuntu bw'alaba nti wayogedde n'omuntu tamanya bigambo kibe mwayogedde naye omusajja bw'akimanyira omugambe namadde mugambye ankubirenga ku ssaawa 3 ez'ekiro kubanga z'obaawo ye mulage nti omussaamu ekyo ekitiibwa omuntu oyo bw'akuba tovaawo essimu giteeke mu lawudi teweereetera bizibu bannange waliwo ebizibu ng'ogereetera giteeke mu lawudi tewali buzibu bwonna ageza kuyita switi nga bawulira transparency setting omugambe ogenda kunkubiranga saawa ne bwezi tinja kuba nkomyewo waka n'omwami wange oyogere n'abaana akube obeere ng'oli straight to the point sitaani wajja n'obugambo obuwoomereza omugambe obadde oyagala ki ngenda kujjako abantu bano bakomawo okucekinga sitaani asobola okukomawo okucekinga oba obusiru omusajja asobola okukomawo alaba oba okyali musiru nga luli actually ayinza n'okubanga agendako wamanya nti omwami wo waali nga ayagala kikozesa nga chance to disorganize your marriage naye omusajja wo bw'aba akutegeera amanya obusiru bw'omusajja oli so omusajja asobola okukoma obusiru akuba akwagala ayagala gezi oba okyali musiru akuddemu akuddemu ye akudisorganizinge ne buno obufumbo abulemwe abantu balina engeri abamu gye bakolebwa gye beetuninga mu bwongo nga tebaagala kulaba mulala ng'agenda mu maaso buli lw'otandika okuba ng'omuvinga on ng'omuzimu gugolokoka ng'agira ng'akuweereza ku message yeebuuza olagawa alaba alina w'ayagala okukulabira ajja kuweereza mu message gambe nsaba kunsonyiwa nkimanyi oli happy wa moving on nsaba kunsonyiwa byonna bye nakola ng'omuddamu ng'omugamba it's okay ng'akuddamu thank you olw'emboozi etandise olw'emboozi etandise tolaba oli eyagirawo ddala communication ng'aba asinze olw'abaana tosobola era abaami ekyo nsaba mukikkirize naye tuula n'omukyalo omubuulire ebintu oba bw'owuliramu gwengeri gy'owuliramu ng'ayogera n'oli oba ng'oli amukubira mutuula ne muteekawo terms and conditions omugambe mukwano
sina buzibu tata kwogera n'abaana naye mulwa ku ssimu muba mwogera kuki kubanga ono ye mukyala wo gwesazeewo naawe omukyala yo n'omwami gw'osazeewo ababiri mulina otuula ne mubeera ku mmeeza so ekikyasinga otawanya amaka gano n'omuzadde okubanga abaana bamulemye kwe kubeera nga tewali communication nnungi wakati wo ne bbaawo naaliwo naye ate n'oli bwe babanga abaana bo batuuse mu myaka obanga tebabeera naawe funa omuntu ababeera wakati bw'aba babeera wa jjajja amala okwogerezeganya ne ex wo mujjewo akajanja abakyala bw'oba obeera n'abaana bo ne balwala ekiro n'okubira ex si ambulance si musawo ne bw'aba musawo akukolera eki neerindako kati ng'obeera n'omuntu olina omwami gw'oli naye omwana nga alwala nga ate okubira ex nego manya abakazi ako tekaba kajanja naye abakazi balina akajanja sina kajanja abamu busiru n'atuuka omwami wayinza okubuuza obanga mulina emirimu gye mukola naye nga ex wo muzimbi n'olagirira omwami wo ex ajja abazimbi nina gwe mmanyi ow'amasannyalaze olaba oyo omwami yali kale ex wange naye mukozi w'amasannyalaze kwegamba bapulamba ab'amasannyalaze bonna byonna ebintu by'omanyi bikwata ku ex tukkiriza olina kye wamumanyako obukugu bwe yali ayina ne bwaba yali akanika mu makompyuta si yakanika ezammwe kati asigaleyo n'ebibye byamanyi asigaleyo ayamba abalala so olina okusettinga boundaries mu bulamu bwammwe nti wadde ayagala abaana naye akoma wano naye kati gwe maama abaana bano bw'ozaala mu maka kuba ntubali twogera ku bamaama olina abaana abo olina n'abaana b'omusajja kati gw'olina abaana bano owuwo gw'ogamba gwe wajja naye asobola abaana bano mukyawa abalala because waloke tuyita mwana wa ku mugugu tukkiriza wabonaabona naye mwalwana entalo zonna ze mwayitamu tuzikiriza kisaakye mwakaaba babiri kati mufunye ku ssente mwagala ate ziri ababiri nga bana balala nga ne bano weebali kituufu oli omwana wo bambi wajja naye abonyeebonye naye tomusoosowaza ku bano ng'ate nabo babo anti munange ono talina kitawe nze tata nze maama tobisobola kati mwana muyingize mu banne abeere nga bano baganda be ono taata we sooka olindeko waliwo naye bano nga oli gwe bajja naye nga bamulabanga by the way bano be basoosowaza oli n'abeera nga ali out of place era ekisingo kireeta abakazi abamu abayagala okulaga omusajja nti oli omwana simufaako nnyo n'osoosowaza nnyo bano kati otandise obbaawula nga gwe maama kati abamu babaawula kiri kye twagamba nti asobola okuba nga ava n'obusungu mu relationship ngono talina kyakola agenda naye si ye muntu gwafaako ennyo kati ono omusajja gy'ali ayina obwana bwe bayita obwa result of love awo obuva mu mukwano omungi ogwo kati buno obwana obw'omukwano butandise okubikka oli omwana ow'ekiswalo bamubikira ddala bamubikka bw'ofaako tata wawa nti kati bo tata bwe yakuwa buli kimu bw'oyagala ogulire tata wo talina na kyampa ebigambo oli baliwo nabe bagamba nti no wano okubeerawo bakuyamba buyambi oh dear omwana ono mulage nti gy'olaga gy'alaga essanyu lyo aligabana kyofunye naye kikye bw'aba omusajja wo ye taata we bano b'ozaala baganda be tomusosola kubanga tomanya asobola okuba nga agenda kukula ng'akyawa banne abaana ab'ekyawa si b'abataata banjawulo bokka n'abaaba maama kati ekizibu bano abaana basobola abato okutandika olaba ono omukulu ng'atali muganda waabwe ajje ayagala kutwala bintu bya taata waabwe ate bw'aba mulenzi nga bawala ne balaba omusika wa ddadi waabwe onazze kutwala bintu byaffe bw'aba era still nga muwala ne bano bawala batandika okweyawula nti bo baaluganda nnyo olw'ekika waliwo ennawulira obwana somewhere nga bumanyi okugamba omu nti naawe genda ewa ddadiwo ebintu ebityo batera obiwulira ewaka either awulira taata ng'ayogera agamba maama maama oba ng'akyogera naga tujja kutwala kolabe ku ddadiwo omwana ono tomuleetera ku miisingo oli taata nga bano taata abwe bw'akomawo bw'osindikayo bamubuuze
ate bw'aba ye mukulu ofunye chance nnyonga yalina obbakuza bakula bamanyi ono ye baaba waabwe. So bajja tebamanyi si muganda waabwe. Ffe tukibateekamu nti si muganda waabwe. Netuleetawo enjawukanaawo. Era bwe kiba kisoboka bonna bawa amannya ag'omusajja aliwo ligali ng'oli amanya ge. Naye bano bwe bakubuuza erinnya lyo ly'ekika terifaanana lyabwe obagamba ye omukulu aba akimanyi nti si baganda be mutaata. Naye funa engeri gy'omuleetera omwana ono okujja mu booluganda oleke kuba maama omubi. Bw'aba abaana babadde babeera omwana oyo nga wamuleka ewa jjajja funa engeri yonna gy'omumanyisa baganda be ababeeremu kubanga bo baba baagala abaana baagala okumanya baganda baabwe. Naye abazadde ffe tubaawula n'abeera ng'oli abeera wa jjajja ono abeera eno n'atandika okuba bambi ng'amiisinga maama alaba maama abeera n'abaana bala kati omwana ye atandika olowooza bano b'osinga okwagala kubanga bo obeera nabo. Ne kijja nti n'obateeka mu masomero aganjawulo bano ne babeera mu masomero nga malungi kubali. Ebintu obumu omusajja tagenda bigamba. Abasajja balina bingi ebyokukola tebalina budde obwo. Essomero ly'omugamba otwalamu abaana be mwagenda otwala. Era ye bw'okwata obwo n'omuteeka mu ssomero ddala n'oli ayinza ogamba naye lwaki ono ali mulino nomugamba tofaayo ye ng'akuleka. Ye ng'akuleka naye abaana batandise okweyawula. Bandi badde mu masomero ge gamu, shopping okola yeemu, bonna bw'oba tobawadde tobawa. Kiba kigize, kiba kiwedde. Dani abaana okulaba ng'ono omukulu alina okusacrificinga buli kimu olw'abato. Naye bambi omwana anatandika okulaba ng'alina okwegula ewono taata mu baganda be babanga abalina kye bamukolera like it's a favor okubeera mu nju eyo. Naye ng'ate maama waabwe mwoli. Omusajja ono gwagenda omwagaza omwana we gwogenda omumukyaya. Ogenda mu mukyaya ng'osoosowaza bbaawe taata we manya si bbaawe taata we. Ogenda mu mukyaya nga naawe osoosowaza omwana okusinga bbaawo. Kati naye bw'omumwagaza buli omu muwe ekikye eky'omwami kimuwe eky'omwana kimuwe mu budde obutuufu. Omwana ne bw'oba omwagala nnyo tagenda sula mu kisenge kyo. Omwana bw'oba omwagala nnyo tagenda obudde bw'omwami nga bwebbo buba bubwe. Bw'aba akomyewo n'omwana alina okukimanya mu 20s n'essaawa za ddadi. Abaana bamanyi nti ku ssaawa 2 ddadi alaba misingi bo baba bakimanyi. Takwatana ku remote tebakola ki era bavaawo bulungi nnyo kasitatuka bw'ati nga buli omu yeetegula. Actually balaba n'essaawa nga zituuse ne bakyusa ne baddayo. Omwana omuto aba akimanyi kasita n'oboba tokimutaddeemu kati alinda gwe actingeko. Naye bw'omulaga nti osobola okuba nga omuteeka mu budde bw'omulala n'omwana tagaana ng'atuula ng'ajjaawo nga yeebaka ku bisambi byo ng'omwami atudde wali alaba TV ng'atandika ofuna obujja kwona omwana. Ebyaddadi biwe ddadi eby'omwana biwe omwana. Ebyakayisaali ebyakayisaali biwe kayisaali. Namakulu olwana n'oluganda. Waliwo ebigambo ebimu ebikaluubirira. Render to Caesar what belongs to Caesar. Kati awo namakulu aflowinga. Naye abakyala kye tulina omumanya abaana bano bw'aba taata yamulekawo gwe gwalina. Buli kimu kyonna kikole nga omwana ono omuwa omukwano gwatasobola funa walala. Omwana bw'abeerako n'omuzadde omu ng'amuwa oli asobola omumisinga naye at least alina kyafuna afunako the 50%. Kati maama omusajja gw'ogenda ofumbira oba gw'ofumbidde omwagala nnyo naye omwana ono kiteeke mu mutwe gwo nti talina muntu mulala okuggyako ggwe. Alina ggwe. Oli eyagenda kati gwaliwo laavu yonna gimuwe aleke kubanga alina kati ennaku ya mirundi 2 bazadde bombi tebaliiwo naye ate nga gwoli awo. So laavu gimuwe. Naye singa omusajja akeera n'agamba abaana bo si baagala oli ggwa lyennyini abaana bo eri balagala si babe. Bw'akyogedde kizibu nnyo okubanga omuntu bw'agamba nti akwagala ate teyeetikka bibyo ebikugirako tabyagala. Oyo aba akwagala taba takwagala.
abatakwagala ayina ebirala byata waliwo onagamba nti bannanga bano babeere wajjajjanga ayina insecurities ze tugambye nti tuula naye omubuuze naye omuntu akwanye naganze ebya abaana bo sibaagala gwe nkwagala naye abaana abaana nedda nti kireetera abakazi abamu waliwo omukazi lumu edda yabeereko ku Soul TV bakolako story nga yasuula omwana mutoyi asobola okugenda ofumbirwa kubanga jalaga omusajja tayagala mwana kati yoba ogenze ludda study naita mu musajja akuttira omwana so ate temubeera desperate nnyo bwoti okubanga osaddaaka kubanga gofune abazadde abakazi bamanyiddwa okubanga bali selfless tebeeyagaliza bokka buli kirungi kyayagala akigabana n'omwana kati tobeera mukazi ali selfish nti gwe kasita osanyuka abalala tofaayo guma waakiri ogambe mukama ninza agenda okujja nga n'abaana bo bano ngenda nabo obaana bano tobaleka kubeera nga mwembi tebabalina abasinga babeera balabanga emyaka gye bagendako emyaka waliwo abantu abateekawo omulimu gw'okutrackinga obudde bw'abantu gye banaafumbirwa abazaala biki we bali abo abantu abatrackinga obudde bw'abantu naye si kirungi okubeera nga owaanibwa okuba omukazi ng'abaana bano tebakuwaana kuba maama tebayinza kwenyumirizaamu nga balawe baba bakwenyumirizaamu nga baana batunula butunuzi nga balinga abatagira nga beegomba omuntu omulala okubeera nnyaabwe naye nga wooli ako kalumamu singa antisache mami wange bakubuno obuto bw'abaana nga ice cream eyo webityo alaba antisache bwe bayitawo bakulu anti ali cool amukiriza n'akola kino namukiriza okuba n'essimu kati nga bo just baana buto bwawe nti tebaagala mateeka gabafuga baagala bano ba anti abawa ice cream nga mama yamuganye abo naye waliwo okubanga omwana yeegomba lwa love tagifuna ng'alaba abaana banne bamaama babafaako bagenda naye mu ddwaliro yamutwala ku ssomero yamwambaza nga gwe byonna oyina kati netufuna n'akajjanja kano bambi omwana n'omulaga nti munaku nnyo mu nju eno bamuyamba buyambi okubeerawo ate n'obimulangira naye ate olusi kyetaaga n'omumanyisa ekituufu aleke kwonooneka amanye ennaku ye naye emyaka gy'obukulu omwana kasita aweza emyaka 12 mukulu oyo aba akuze mugambe twebaza Katonda tituyina oyina ddadi ono era singa taliwo singa kino na kino tetukirina kati oyina okubeera omwana omulungi egyo emyaka gitegeera so that aleka ate kwonooneka ngalowooza omanyi omwana w'omuntu aba mwana we ne wanywera enjaga mu nju taata talina kyakukola naye naatali wuwe bwaginyweramu nga naye omwana we wandimutute wa taata we ajja kwonoona abange kati ono omwana mubuulirire akimanye nti Katonda yamusaasidde tobimulangira bulangizi mubuulirire kati tujjewo kino ekyokubanga baana banno bakole bati banno naawe tetuyinza kukola ki banno banaaze banno batwale ku ssomero banno baki n'abeera nga kati ye mukozi w'abaganda be n'abeera nga si mwana waka afuuse mukozi bannanga omwana tomulabya nnaku nga wooli funa omukozi naye bamukolere bye bakola oli bye bakola abaana abalala oba babeera nga bonna ng'abikola n'abalala nabo babeerenga babiyiga naye yagolokoka ku makya yabafumbira caayi yabateeka okugenda ku ssomero atuuka leeti nga bo banne batuuse just because mwegulewo omusajja nti amusiime balina kusiima gwe si mwana ono omuto bw'aba tamwagala obwo si bufumbo bwo bannange abakyala saddaaka z'omwana Katonda agenda mukubalira ono wo tagenda kubalira musajja oyo ono obuvunaanyizibwa bwe yabukwasa omwana tojja keera ku makyone nnyo omuntu yenna nti omwana yayonooneka nga mwembi temubaddeewo omwana nayagala dduke n'ewaka ng'alaba kisusse nga laavu tagifuna wabula mukozi wa mirimu n'afuuka omukozi ewaka n'omulaze ennaku yonna n'omugamba kola munnange wano wetwajja ate munnange tulina okugira bwe tuti tulina okukola bwe tuti anti munnange kati okimanyi bwe batuuka mu nkuŋŋaana za famire ez'ekika ky'oyo omusajja ono omwana tomutwalayo bali be bagenda anti si wa kika kyabwe nedda bali abantu
omusajja no kasito omwagazi ayagala omwana wo omwana ono tomwawula ku banne bali tebasobola mugoba tebakulimba era babyogerera eri mabbali nga nekamuleeta tawulira naye nga nekamuleeta tawulira muleke aleke kulowooza nti ye bambi si baganda be kati omwana ono obuvunanyizibwa wo maama omwana mukuze naye engeri gyogenda omukuzaamu enkolagana yo ne ex nkulu engeri gye mwogerezeganya funa omuntu bw'abanga muyina omuntu yenna asobola okuba nga ayogera wakati wammwe n'abaana kiveemu kiveemu abaana engeri yo ensonga yokka esobola okunoonyesa kitaabwe ensonga yokka omwana alina kubanga ali ku kitanda sinti alwadde ssenyiga na kifuba omanyira abakazi ensonga gye bawa nti bwafiira wano wapulaninze nti afa bwafa nyagamba omulambo gugaana okugenda erusaze nti kubanga gwali n'ekika bwafiira wano bwe bamuziika ku ttaka ly'ekika kyabwe nadde engulu bwabanga musumba luli yatulekera homework owa Revelation chapter 20 Bible yayogera bw'osoma Revelation ekitabo ky'obulamu ng'okitadde wali Katonda ayogera ku nnyanja okuwandula bezaamira ennyanja okuzuukira buli muntu ne wabanga omulambo gwe gwabulira mu mazzi ne gwa gwabulira mu bbanga ne bana abatakkiriza Katonda abagamba bw'aba alizuukiza katubooke tulabe enfuufu gye tuyiwa mu mazzi erivaayo etya ennyanja ejja wandula buli ekyagendayo kati bakulimba nti omuntu gwe bataziise ku bijja tazuukira era alituuka n'azuukira omulambo oba guli ku bijja oba guli lusaze mulambo kati akakajjanja nti simanyi omwana taata we omwana bwanfiira wano tumuziika walusaze kifo kya gavumenti simanyi waliyo limba endala ono omusajja ettaka lyammwe mufuba okulamba n'ettaka limuziikamu abantu naye okubanga sitaani akusibye engolooza nti sitaani atandika okuteekawo embeera z'obulwadde oli omusajja mubeere nga mucommunicatinga waliwo ebintu bye sirowoozaako mukama nsaasire kati mbunga nzirawo ngamba bannaye anti omwana alwadde kati bw'anaafa ndi kukubuuza ntandika nti okutandika okukirowooza nti omwana wange agenda kufa ali mu ddwaliro teri akusabye musaayi gwa kitaawe abakyala tulimba nti n'otandika okulowooza eky'omwana okufa omulangirirako kufa atako kanyiizizza kisa kyeffe abakyala bye tulowooza bannanga nti kati gwe musaayi gwe kati no ne bakaaba ennyo anti tebamutwala waabwe kumanyaayo anti munange temwamala kizadde balina ebintu bye banonooza oyogedde okumala ekizadde abakazi baddayo ne beegatta n'abambi simanyi bamala kizadde ne bafuna olubuto olwokubiri obusirusiru bwennyini abakazi tulabye naye nze kye nabuuzanga omukazi singa aba ali lubuto baawe n'afa n'azaala ekizadde akimala naani kati lwaki ono eyafa nga akyali mulamu mwagala akizadde tukimale omusajja ono muleke bannange abafu bwe bafa mubaziike temubakiriza wunyira kungulu bagenda bawunyirira omusajja ono essimu ze zeesonyiire ddala buli lwakuba communication ene erina bwekwasaganya abantu nawe communication bweti bweri buli gyokoma okubeera nga oyogerezeganya n'omuntu otandika okumumanyira nga ayogera naawe kati lw'oyomba n'ono kyangu okwogera n'oli era ono bwakukola ekibi ng'ojjukira nti oli teyakinkola ng'otandika buli lw'obeera ng'oyogera naye ng'obulowooza obulungi bujja ng'onoonya fallback position nga ewemu bakusimaga bannange omwami waali atya bannange yeesiimye ng'otandika okwemolera ku ssimu takwanye akugamba omwami wo yeesiimye ng'otandika okwemola munange thank you anti ebyo by'otaalaba nga munange sikyalina kyakkola ne bwe mbiraba kati ate naakola ki omweyogezo ogwo atandise nogamba tubirekeze emboozi ziveeko nze sizaagala nga naye azivaako enkeera nga kkubira bannange nalabye ku status yo ng'onyirira mwami yebale kulabirira nange singa wali osobola okumpa omukisa nenkulabirira olwo mutandika otandika okugolokosa ebigolokoka
kakana ng'oyenzeeyo nga tomwagala ng'okoma weno ng'oli guilty togambe bawo nti nazzeeyo ko n'enjira y'ekiro kimu ng'olwakumazze blackmail ngezze buli lwakuba essimu oweekanga nga kyawedde dda era communication y'omuntu ne ex yandibadde nnyo ya text message eno ye evidence y'ekintu ky'omuntu kyayogedde kyatasobola kusibako akweleze message agambe usibya tannuma amagundi mbadde nsaba kwogera na ku baana n'omusajja ng'osobola jumla gumugaye hani ino message gye baaweereza ekintu kyonna ky'oyagala lwana nnyo oleke kukifiirwa kiprotecting oleke kukifiirwa buno obufumbo oba obwagala ekintu kyonna ekiyinza obbuyiwa lwana kireke bbuyiwa teweesembereza kintu nange be bayita abantu be mwakyawa giringa mizimu egivudde mu muntu gikomawo kokkebera oba ennyumba nkalu bwe gisanga nga nkalu gidda n'obusungu bayibuli etugamba gidda 7 n'obeera mu by'okusinga ne bwewasooka ono asobola okukomawo nakuttira ddala obulamu kubanga kati n'essanyu ly'obadde ofunye kati ng'olina ate abaana abalala ne musajja omulala ng'ate olina n'ababe takuwasizza era tasobola kuwasa ng'ogenda mufumbirwa ng'olina n'abaana boono tasobola kituufu naye akyanyumira okwegatta naawe wadde tayagala kuwasa ebyo tubimanyi wali abakazi nga wayawukana n'omusajja nga wamunyumira mu buliri naye ng'ebyokuwasa si byaliko naye nga kiri akyayagala akinyumirwe era nga buli lwabeera eyo akubamu obufaananyi alaba musajja munne kyalina akimiisinga naye ggwe takwagala kati Katonda aba yakuwa ekirabo nga kyekyo omusajja oli kye yakwagalako ate sitaani takikozesa against you kubanga sitaani agenda kikozesa akuttira obulamu bwo bwonna ne bw'anaakuwaana bannange sirabanga mukazi asinga gwe kitegeeza alina bazaalaba bangi nnyo ne bw'anaakola ki tobeerangayo lwekyo oba ofuuse malaaya ye ajja ne yeegatta obanga kabuyonjo zibagenda mungo yagala fuka just for just ne teri alirayo mmere teri asiibayo kati gwe kyakufudde buli lyayagala okweteewuluza ajjawo naye tagenda kuwasa kati agenda kufiiriza kino ky'olina ng'ayita beekaabya kati ate bw'oba mulokole bannange tulina ekisa nalinako ex yankubirako nangamba ayagala kulokoka ne mubuuza ndi musumba anti munange oli mulokole gwomanyi amakanisa amalungi gye galiko nze siina n'egyo gye mmanyi enamba bo bajja zikyusa naye omuntu kasita omutegeera beera polite mbuuzaani ngambe nze gundi obadde ogamba ki bwagamba ndi mulwadde toli musawo amalwaliro gyegali toli musawo bw'aba anoonya amulabirira afuna usigaalo baawase tyati munange ndagiraako kundi kubasumba nalokose kati amanyi kubanga amugamba nze ebimu ebyakuntamya tewali mulokole biki kati adda yefuula nga nange Yesu yeebazibwe ngonga bannange munange nalokoka lwakuba nkyanoonya kkanisa omanyi abasumba bafere bayaye nga naawe ogira jangu ekkanani nange jangu ekkanani ewa pasita ewaffe biki ng'omuleeta mu bambi nga bakubuuza naye oyo si ex wo anti munnange nze musembeze eri Kristo si ggwe temwefuula ba Yesu gwasaasira gwalokola Yesu yeyereetera abantu mu kkanisa si ggwe ebyo byowoza nti anti ate kati bwe naamuleka ani anaagira ayinza okuggwamu amaanyi anti blaza akyakula kati neetaaga ne bannange muve ku bantu si ggwe Yesu tosobola lokola muntu tosobola mubuulira njiri muze uyo omugulidde bayibuli mbw'omukubirangako ku masimu omulaba atuusewa mu by'omwoyo lwaki weefuula kyotali avuddawo naga nja batandika buulira njiri ne mutandika muli babiri ne exco street bannange mukama yalokola ng'abo abantu batandika okugamba naye bambi yaloka muntu mulamu nga nawe otandika olaba obuntu bulamu ng'amala okukwabula ng'afuluma church mission complete ewedde yabadde ayagala ggwe bayibuli etugamba emisege egyambadde amaliba g'endiga waliwo oli ajja ng'awoomereza omuntu teweerabira bye yakkola bw'obyerabira sonyiwa naye teweerabira kubanga bwe weerabira
baddamu ne babikola byebimu nyini bwaba yakyuka tukyebaliza Katonda agenda akyukire walala agenda wasa omulala so communication eno nkulu n'ekirala mubere ne schedule nga oba program nga tagwa bugwi nti ayagala mwana mugambe bw'oba oyagalanga okulaba omwana omulaba ddi nti njagala mulaba buli Lwakutaano Olwokutaano ojja musanganga wano si wuwo mutwalo Olwokune wajjajjawe gy'abamujja sigwe banange bamaama temutwala baana w'abasajja nti anti ya mbadde njagala mutwale anti omusajja simwesiga nyinza omulekera omwana n'abula naye n'amu ebintu esitategeera n'amugamba ebigambo kati nnobeerawo ng'amulaba kati omwana atandise olaba taata ne maama babiri atandise olaba taata ne maama nga bali babiri omwana laba bwemutambula mu supermarket n'akwata side eno n'akwata ne side ye lyessanyu lye kiteredde weerabidde nti omwana kati agenda bazaawo abakutte emikono mutandise okwemoola muleke teri musajja agenda kutta mwana we teri musajja asobola kutta mwana we era bw'aba amussa entuuko z'omwana zaatuuse naye teri musajja agenda kutta mwana bw'oba owulira oyagala omuntu omulala funa mwannyoko oba muganda wo yenna oba mukwano gwo asobola okgenda n'omwana wo oleke kutuulayo oleke kubeerayo omugambe enkubira ombulire we batuuse naye ate mulekedde embabereko n'omwana we kubanga togenda beera taata so kiruma kimenya munoga mwana omuwa omusajja namukyawa naye abakyala yengeri yokka gy'ogenda parenting omwana oyo akulenga muntu mulamu ng'avunaanyizibwanga mwembi abafunye bw'aba omusajja ayagala omulaba gwe tofuuka kanyeebwa omwana tafuuka kanyeebwa nga bateze ggwe omwana then bakufunireko omwana muleko mga ayagala mulaba omutwalanga buli Lwakutaano nga n'omwami wo amanyi buli Lwakutaano omwana oyo agende wa taata we era ssaawa 11 bakomawo oba agenda sula gwe tobirinamu bamukima ne bamutwala toliyo togendayo tobuuza ate olina omwami wo oba kati omwana ali atya golowooza otya hani omusajja oyo engeri gy'alina omukazi omwana wange tebamuyisizza bubi ebbubalize si toli kubuuza ku mwana oyingizaamu anti omusajja engeri gy'alina omukazi kati bbuba lyoleese tolina mu kulowooza ku mwana badnaye bamaama tubuulirire munnange bamaama bannange tulekerawo otuma abaana agenda wa taata we n'otuma gamba taata we akuweneeza fees nedda wandiika akapapula teeka mu bbaasa okawa omwana akawe kitaawe omwana tomubuulira bizibu byammwe omwana muleka abiveemu leka omwana abeere mwana ate we tuddako katono eri ku baami budde bwaffe bugenze mubeere bavunaanyizibwa nga muweereddwa abaana temukola kwegula ku baana bammwe baana kulowooza nti maama abayisa by'okusinga mmwe babayita ba Disneyland daddies oba fathers Disneyland kyekifo ekyabaana bwe bagenda okusanyukira mu Amerika eyo kati ng'omwana buli lwajja naawaze mu kinyumo taze wa taata taze wa muzadde aze mu kinyumo kati atandika okubanga eno maama wa mulabanga ye mubi nga buli lwajja ewuwo wuyo mu video games muli mu firimu muli luddawa muli ku ice cream mutambula toyina kigambo ky'amagezi kye wali ogedde na mwana nga taata nga tulowooza bamukusindikidde bambi omwana afuneko ku taata amubuulireko nti wuliriranga nnyoko mama wo bwakugambanga ekintu beera obedient oyo gwoli naye eddadiwo amuseemu ekitibwa kubanga abeera naawe akulabiridde taata bye tukusuubira okwogera n'omwana oli mu binyumo muba mu firimu kubanga weegula oyagala okwegula olw'obudde bw'otaawa maama we n'omwana kati oyagala bumuwa mu ssaawa emu akome waasule nga aloota firimu ze mwalabye ku makyata wanye nnyina ayagala laba kitaawe mwefuge nammwe babanga abaana tujja kugera ku ba step dad bataata abakuza abaana nga baweereza ku bannya maama ate bw'abanga taata yagenda n'omwana n'amukuweereza obeereko naye ngeno wafumbirwa taata yali yagenda n'omwana naye ng'amukuwa n'ajjako ewuwo ate nawe akajjanje okassaako wali
tobuuza mwana bikwata ku taata we na mukazi gwalina tebimukwatako olya bulungi webaka bulungi base bataya biyimba yengo ezenkwa bazambala tebazi kujjako dda bizigo bye byenviri kati ebbuba lyo omwana toli muyingizaamu bwaba kuwadde omwana ofunye chance emubuuliranga maama tofunye chance emwonoona tofunye chance kumukyayo oli step mother abadde amutaddemu empisa omwana kubanga baba akamukuolabirawo empisa ze babadde bamuyigiriza akeera nayo zebintu kubanga ye kyamanyiridde akeera nayo zebintu nagira omugendo ogulokanga omwana nekya yamufumbye nogamba ogulo okeranga sawa mmeka amami eriferieka sawa 12 tuba tugolokosewe tumalo saba netugira netufumba chai zeze sawa ze bakeza gwo omwana omuto otandika okukyusa ebintu otandise okyusa system y'omwana gibamu agenda okudda eri maka ngalowooza abadde bamutulugunya kumbe babadde bakuza muntu wa buvunaanyizibwa eno bwe muba mwamanyira ogolokoka 5 eri omwana ng'agolokokemu kati omwana ali mu kuyigiriza okukula maama nti eri waliyo omukyala omulala kuba bambi tetwagala kikkiriza nti waliwo atusinga obuvunaanyizibwa bw'okukuza ng'ekirabo si kikyo tomanyi kuza baana kati nawe bakuwa omwana maama ng'omwana bamukuwadde mu holiday tomuteeka mu system gy'atabadde nayo tomwonoona bw'aba abadde tasiba nviiri tozimusiba bw'aba abadde tatambula simanyi nze omwana wange nfunyeko akadde naye katono kati ne muzunga Kampala yonna buli kizimbe ekipya n'akimalayo adde eri bambi olw'obutowe atandika olaba olinaga mama wange yantwala wano ono yetantwala atandika olaba tebamutwala kumbe bamukuza na buvunaanyizibwa omwana omuto omwana omuwala obutabanga azunga buli wamu omwana omuwala tatambula talinga mulenzi anoonya byakkola bakyala uwe nnyini wetugenda okutandikira enkya musibe bulungi mweraba